Omukolo guno gubadde ku ssomero lya Mal Junior School e Nsaggu Nakawuka mu disitulikiti y'e Wakiso gusoose na kulomba dduwa ekulembeddwamu Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi. Awaladina fardu anhum Abdul Hakim tukwebaza okasente kolina akatuntunu Onakkaatirizza obukulu bw'abazadde okuza abaana nga balimu eddiini ssaako okubateeka mu masomero agalimu embeera y'eddiini kye basobozese okuba abantu abalimu ensa mu kiseera eky'omu maaso. Omuntu anaabeera mu nsi nga tasomesezza mwana w'eddiini ajja kubeera nga hasira dunia wal akhira, ajja kuba ng'ofaafaaganiddwa kuno ku nsi aende ku nkomerero, kubanga ebintu byetoolodde ebitujja Katonda bi 95%. Tebina asanga omwana nga mwereere nga tali mu Quran, tali mu kigambo kyonna kimuzeri Katonda, okwoneka mwe kujja kuba kwangu. Direkita wa Sharia mu ggwanga Sheikh Yasin Kiweewa alaze obukulu obw'okwebaza Katonda ng'aliko kyakkoledde naddala ku abo abakomyewo emeka. Mwagula hijja Allah gye yakkiriza kubanga mwagenda muli batendeke. Hijja Allah yakkiriza weekitiibwa Nabbi Muhammad, weekitiibwa Nabbi Muhammad yagamba nti wal hajjul mabrur, hijja bw'ekikola Allah n'agikkiriza laisa lahu jazaa illa ljanna, Allah talina kyayinza kusasula Haji Hakimu Seruyango omutandisi w'essomero lya Amal Junior School e Nsaggu Nakawuka ng'era yakomawo emeka ng'abadde yeebaza omutonzi olw'okumutwala n'okumuzza, yeebaziza Katonda olw'okumubeererawo mu bulamu bwe, bw'atyo n'akubiriza abasiraamu abakola hijja okwanguyirizaako nga bakyali bato kubanga ebimu byetaagamu amaanyi. Byetaaga okyali muvubuka, okyalina amaanyi kubanga yo emikolo gy'amaanyi nnyo, byetaago kyalinamu amaanyi era abavubuka bali wano nga mulinamu obusobozi mwali badde mukola hijja ng'obudde bukyali inshallah taala. Omukolo guno gubadde gwa ssanyu okubadde kaswide ezisindogoma ez'amaanyi nga n'abazadde ba Seruyange beebazizza Katonda olw'ebyo byatuusizza ku mwana waabwe. Sigenda kusooka kusasula kirala kyonna, teekwa kumala kugenda Makka nga bwe wagenda era n'emirundi gye wagendayo nange genda okugendayo. Mujibi Jamiru Chabasinga, Delta TV, Amasukurum.